Katikkiro Charles Peter Mayiga asabye abantu ba Ssaabasajja okubeera obumu olwe banaasobola okulwanyisa abalabe baabwe ssaako n'okukulaakulanya Obuganda. Katikkiro bino abyogeredde ku mbuga enkulu e Bulange Mmengo. Bw'abadde atikkula oluwalo okuva mu bantu ba Ssaabasajja okuva mu ssaza ly'e Kyaddondo. Mu Buganda eno gye tuluubirira okuzza ku ntikko, abantu baayo basaana okugyettanira era okujja kwammwe wano ke kabonero akalaga nti abantu obwakabaka babutegeerera bwabwe. Obwakabaka si bwaffe abakulembeze, obwakabaka bannyini bwo be bantu, nammwe abaami obwakabaka si bwammwe, obwakabaka bw'abantu abo be mukulembera eyo mu magombolola, ku miruka, mu byalo. Bamukaaga baatusobola kuba situali bumu bulungi, naye kaakati ffenna ensonga tugitegedde era siyinza kukoowa kubeebaza obujjumbize. Mukuumaddamula wano w'asinzidde n'asaba Buganda okufaayo ku bintu ebinaabayamba n'okwewala okumaliranga amaanyi ku buntu obutono, gamba ng'okudda mu kukungiriza amawanga agaakulidda. Naye obunafu bwe tulina kwe kumalira amaanyi gaffe ku buntu obutono, tugambe eby'okulooleza mu mawanga, ate ne tulemwa okwemalira ku byanditukulaakulanyizza, ebyanditujunye. Oluvannyuma w'ombuga yeebazizza oluwalo oluleeteddwa olusoma mu bukadde 47, n'ategeeza nti kino kyakuyamba nnyo Obuganda okulwanyisa obwavu n'okudda ku ntikko. Nnyo okwebaza oluwalo lwe muleese obukadde 47 n'emitwalo 47 n'ezisoba, mba n'emwebale nnyo, mwebalire ddala. Kasookedde Kabaka Mutebi atuuzibwa ku Nnamulondo emyaka 3 egiyise, Buganda yeerwanyeeko. Twerwanyeeko bannange. Oba byanjigiriza twerwanyeeko, oba kulwanyisa bwavu twerwanako, oba kulabirira mbuga zaffe, embuga zammwe twerwanyeeko, tubanje federo nga bwe twerwanako. Tobeera ng'obanja n'ogaana okola kubanga osuubira okusasula, gw'obanja ayinza obutakusasula. Ate ye minisita wa Kabaka owa gavumenti eza wakati Oweekitiibwa Joseph Kawuki agambye nti gombolola za Kabaka omwaka guno zijjumbidde nnyo oluwalo, era nga w'asinzidde n'asomera Katikkiro abo abasobodde okuleeta oluwalo lwabwe eri Obwakabaka, nga mu bano egombolola ya Ssaabasajja Kabaka eri Nnabweru lye liridde mu Gannaago Olwendo. Neebaze obukulembeze bw'abaami ba Kabaka mu ssaza ly'e Kyaddondo, obujjumbize bweyongedde nnyo omwaka guno. Okuwaayo nga 2, mukama wange essaza lino lyazannya empiira gy'amagombolola naye nga kumpi giri ku mutendera gwa ssaza. Wange era wabaddewo n'okwongera okulambula abantu ba Kabaka mu ggombolola eziwerako mu miruka, okusingira ddala Nnabweru yali annya empanga mu kulambula. Kamange, mu kiseera kino tugenda kusaba waliwo certificate ez'enjawulo z'ogenda okukwasa abo abasukkulumye okukiikirira bannaabwe. Nebbali ku ddembe Joseph Ngunu yakulira kampuni ya Kyalinga naye talutumidde mwana waleese oluwalo, n'ategeeza Katikkiro nti okukolera awamu kubayambye okwongera okwagalwa abantu ab'enjawulo. Okukola emirimu gyaffe mu Buganda oba mu Uganda kirina kye tutwongeddeko, kubanga products zaffe abantu bazaagala, tongwe banga bazaagala bazinywa, kiba kirungi ne mutambulira wamu ne balaba nti ekkubo ly'oli mugolokofu. Ono era asiimye Katikkiro olw'ebigambo ebizimba abantu ba Kabaka. Nkubiriza abavubuka mwenna abali eyo naddala bali mu egimenti yange, bannange tugoberere enteekateeka ya Ssaabasajja Kabaka, ate tugoberere nnyo Oweekitiibwa Katikkiro by'atugamba, bigambo bikulu nnyo, tubiteeke mu nkola, tuketutambulire wamu, tutambulire wamu n'Obuganda. Masumbuko Kenny okuva mu ggombolola ya Ssaabasajja Kabaka eri Nnabweru akubiriza abavubuka okugobereranga enteekateeka za Ssaabasajja Kabaka wamu n'amagezi agabaweebwa Katikkiro okusobola okuzza Buganda ku ntikko. Simanyo Katikkiro wa Buganda ono, Katikkiro ono ndowooza yanfuula kyendi. Weewuunya nti mwami bali ku ddembe Joseph yali omutembeyi. Saawa zino nze musiga nsimbi muna Uganda nga ngoberera Katikkiro amagezi gaatuwa. Saawa zino omuntu yava mu butembeyi nkozesa badokita baprofesa n'abakozi abangi abatali wansi w'ebibiri. Jessica Nakavuma, Deluta TV, Amasukurumu.